tuchari mwezi ogwe 12 gwe mwezi ogusembayo mu mwaka guno tuli mwaka gwa 2022 omwaka bugutandika mpya ebisinga okubawo kubongo bw'abantu kuteka teka kulaba nti omwaka ogwo oboli awo ebirubirwa byo obiteka teka atera n'obitukiriza n'ebiseera ebisinga obungi mugenda okutandika okubirowooza ko nga temuli mu mwaka gwennyini muyina to okutandikira okutukiriza eri ebirubirirwa kakati osookoza zinnaku 15 ezibulayo oba ennaku 16 ezibulayo okuteka teka okutunulira ebirubirirwa byo tugenda okuyingira nga lumu omwezi ogwo olubereberye omwaka ogwa 2023 nga otisetese bulungi ate enteka tekazo nze Morris Mukibyo Mugave program ya affairs ku kanen songa yegenda mu maso kankwe bingi ebiri ogwerwe gwanga ate nja kudda era nkutuse ko nsonga bwezitambula mu gwanga letu Uganda nga nkutusa ko we wazibidde kangede mu gwanga eri America bisere nakuzinozo na nakunga 23 mubadde mulaba ku mutimbagano nga banafa aba NRM bagena maso kuwana nokusuta suta president Yoweri Kaguta Museveni reingiri jayo geddemu nga ali mu America nga agena maso okutegeeza aba America nga bwasobodde okufufugaza obulwadde obwa COVID-19 era mu ngeri yemu omukulembeze gwanga Joe Biden yagenze maso nayogerako eri abakulembeze abafirika beyabadde asinkanye mu ntekateeka eyo eyokusinkana abakulembeze abasuka 40 aba Africa era nabategeeza nti oboli awo America ejja kwongera okuwa obuyambi abafirika okusobola okulaba nti batambuza emirimu gyabwe egy'enjawulo ng'essira liteeka ku nsonga z'ebyobulamu abantu bammwe okubeera abalamu abafirika badde abategeeza atera mu ngeri yemu n'enfuga ennungamu oba enfuga ogyoyinza okuyita good governance okwonnokosa n'okutunuulira ensonga y'okozesa ate amasannyalaze goyinza okugamba nti no gali renewable energy ate gali affordable eri buli muntu yabadde agerako gye bali era mu nteekateeka eyo n'abasuubiza nti bilioni eziwerera ddala 5.5 eza dola weziri era nga bagenda kuziweereza amawanga aga Africa. Bino na America ebikola abamu betunuulidde nti America neyegezaako kwagala kusenda senda. Waliwo olwebadde enzibu ennyo era amawanga aga Africa ng'egogerako era nga bafugaza n'abakulembeze abali mu Africa n'ekigenza okutuuka kaseera kano ng'eggwanga erya China lyo nalyo lyongera kwenyweza mu Africa okwonokosa n'eggwanga erya Russia ate kosa n'eggwanga erya Turkey eriri mu Europe nga gogagamba nti kale America bova mu Africa fetujja kujiyingira era abantu bawe bebagala oboli awo kyekitisiza America negamba nti kati olulimi lwadde akozesa Biden terubadde lulimi lubi nnyo nga bwalabanga Trump bweyalagirako n'Abafirika engeri gy'abavumanga ate n'engeri gy'agamba nti kubasalako obuyambi omukulembeze ono agambye nti singa Africa eba successful naffe tujja kusobola okubeera successful nga America nabwe kityo success yaffe ejja kudependinga nnyo ku Africa success ya mwe na bwe kityo nabagamba nti ntekatekezo ez'emirundi esatu okutunulira enfuga enungi ate okutunulira ebyobulamu wamu n'okutunulira ensonga eyo eya affordable energy z'ensonga enkulu ziyabatunulizaamu era nagamba nti esimbi weziri zebagenda okubanga bawa abafirika okusobola okuzikozesa obulungi n'omukulembeze waffe nakutegeeza y'omu ku abo abayogedde mu summiti eyo era nabategeeza nti ebimu ku nsonga ze bayitamu okusobola okuwona obulungi beba doctors abafirika abatunuulira eddagala eryaffe ery'ekifirika wano ne bagatagatamu obaoli awo ne tekinologiya ow'enjawulo okusobola okulaba nti bajjanjaba obulwadde obwa COVID-19 ate n'endwadde endala ezitulumba era egeza nayoga nti naffe tulina obusobozi obukola ebintu ebyaffe ne tugende bugenzi maaso na kufuna support awo omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ng'ali mu America mu US Africa Leaders Summit abakulembeze abasuka 40 ababadde mu ntekateeka eyo nga basinkanye ate abakulembeze mu ggwanga erya America era n'omukulembeze ggwanga Joe Biden bwayogeddeko nabo. Bwe tuvaawo ne tugenda te mu ggwanga erya